yonna yonna buli bweva mu kalu mwana watu esooka kulongoosa waabwe ekyo njagala mukitegeere so tulina advantage tulina advantage mu kaseera kano era njagala kusaba bw'oba oli eyo ng'olina olulimi lw'omanyi lukozese okulaba nga otuusa meseji y'okusigala ewaka abavubuka mwenna mwenna muli bangi nnyo tokeera ku makyano ogamba nti ekyo tekigenda kukola tekigenda kukola kubanga tokigezezaako buli kintu kitandika ne everything that you see it starts from somewhere buli kintu kyolaba ekibadde successful kibeerako starting point singa mwakeera ku makyane musirika we baatubba akalulu ng'olowooza singa tuli luddawo kubanga twalina something to die for y'ensonga lwaki up to now tulinganga abali mu campaign tetugenda kulonda y'ensonga lwaki Museveni agezezzaako nnyo okudiployinga bamafiyansi be ku social media ku Twitter ku TikTok okulaba nga baba divertinga nga temwogera ku byabufuzi era ennaku zino mubalaba bajja kiro bwe bajja ekiro ne bakukwata obwongo paka saawa 10:11 ne bakulekawo nga totunudde ku nsi yo y'ensonga lwaki nabasaba nti mwe abantu abalina location ennungi abalina ensi ennungi muvengayo bwe kiba kyetaagisa mukwateko abantu abo kubanga Museveni yateeka ssente nnyingi nnyo ku social media kuno okutta politics ennaku zino babaleetera abantu nakuguna ne batandika okubwogereza nti aha mu Uganda temuli opposition mubasu aba abantu manyi waki bwogera bwe bati mubagambe nga nti opposition tekitegeeza Bobi Wine opposition tekitegeeza Besigye tewali nsi etaliimu opposition naye jasi bakusanga ng'obwongo bwo tebweteeseteese mwana watu bakunafuja opposition ng'owulira ng'omuntu agamba nti mu Uganda temulimu opposition mugambe nti opposition si individual opposition yembera omuntu wa bulijjo gy'ayitamu opposition yembera eya omuvubuka abadde alina kaboda boda ke nga baakatutte opposition ye maama oyo ali ebugerere gwe baagobye ku ttaka lye opposition y'oyo omukyala eyali asobola okuweerera omwana we nga takyasobola kumuweerera eyo ye opposition so olitajjanga n'abazanyira ku mutwe n'abagamba nti opposition teriyo mu Uganda opposition is always there ebeerayo opposition it is not an individual it is people who are oppressed mudde mu bwotyo as simple as that ojja kuba omumazi opposition teri buto na an individual kyobola bantu mu busoga tebaalinda kwa opposition yenda kubalagira kyobola bantu ebaagaana ssaabasajja kabaka okugenda ebugerere tewali wa opposition yalagira abavubuka kweyiwa ku nguudo kyobola bantu ebaakwata president waffe Kyagulanyi Ssentamu tewali wa opposition yenna yenna opposition yava mu bantu abatali satisfied so tukkirizanga bano abayaaya abafere abatuula ekiro nga bali mu kunywa buwalagi bwabwe nga bali mu bulumu bwabwe obutali muna bwe batasiza namu abalinda obulinzi abakazi n'abasajja okubawa ssente osege babagambe mukakati opposition mu Uganda teri mubuuze opposition kyeki tajja nakuba na ansa temukkiriza abantu bano kubadongowaza ng'omanyi lwaki abamu kufe tebasobola kutudongowaza twategeera kati ze tusobola kujja n'oŋŋamba nti buloga asobola okujja kuno n'agamba nti asobola okuyiwa struggle tewali muganda wange struggle tosobola giyiwa kubanga tomanyi yagitandika ekyokubiri munange sibwe wekka ayagala gavumenti yeneegende gwe ne bw'onaagaana munda mwennyini mu gavumenti ekaddiye eyina ebituli bingi mujja kuvaamu opposition munda mwennyini so waliwo abantu abalowooza nti eno enkyukakyuka etambulira ku bo te ekyo kya bulimba gwe just oli part of the what oli part of the system eyagala okukyuka kati banvadde amawulire wano mbu mwagaano abantu baagaana okuggalawo amagundi amaduuka agaabwe naye joyuwara ebwe yazze ne muggalawo amaduuka temulaba nabagamba mujja kikola nga mwagala oba temwagala nabagamba wano we tulaga bino bye twogera mubirabanga ebyokusaaga naye mujja kutuuka ekiseera nga mubikola kyeyagalire essaawa zino genda mu kikuubo temukyali kirimu genda mu zaakeeni temukyali kirimu nabagamba newe muneebuzaabuza ne munagamba ki tayimu ejja kutuuka nga the only option is to close your businesses mwegatte ku struggle nze mbabuulira nze nnengerera wala abaakatuuka nsanyusa okubalaba abali ku masaba midiya mbalamusizza abali ku olujulio tv mbalamusizza tulindirira akalulu k'e Kenya
na ye Kenya si yegendo kuletera enkyuka kyuka ekyo njagala mu kijje mu bwongo bwamu akitegedde gamba nti nkitegedde ensi zonna ze zeerwanako tewali neiba asobola kuwaayo mwana we ajja akufiiririre kubanga omuna Kenya alwanirira nsi ye Kenya kubanga gy'asigaza gw'omuna Uganda osuubira Omumerika eyazaalibwa nga ggwe alina omusaayi nga ggwe alina buli kimu alina abaana be mbu ye aweeyo abantu be bajje babafiiririre ng'olinga ng'agamba nti ye teyazaalibwa ye talina musaayi bo tebalina bazadde baabwe bo tebalina baana baabwe it doesn't work like that Kenya gye mwegomba essaawa zino abavubuka baayimirira vubuka baaye midida na bagamba kati ekiri mu Kampala wanudde muri gamba naye musajja kuoyogera ebintu ekiri mu Kampala amaduka makavu ate buli amaduka egabera makavu economy egegwa kati fa abagala ekigudde abagala ebyonoonese tulina kuseesaamu njagala okutumira ku bantu bange abeebusoga abantu beebusoga simanyi na kumanya mwe mwategeera kikoge nabagambye eno shikago yavudde mu kwogera oluzungu eno shikago yavudde mu kugenda ku TV okunyonyola eggwanga eno shikago kati yeta agatudde wansi tubalyenga katogo wamutegedde eno shikago yavudde ku biboziboozi mu accountability and transparency ebyo tetukyabyagala mu system enfune bwona akola accountability ne transparency people are not going to see what you're doing amanyi tugazise mu ground amanyi tugazise mu bana abatayina milimu amanyi tugazise mu abana abatukumira obululu tube empoweringe tuba facilitatinge tubatume agende bakole emirimu awo tujja kumanya nti kakati tugenda kufuna enkyuka kyuka naye bwe tubanga tukyalina obuddo bw'okwogera mu oluzungu olungi kakati abaana beetaaga way forward tuuka ku TV bw'oba omaliriza abannayuganda batunuulire mu feeso bagaye nti bannayuganda bannange naddala abavubuka nze njogedde bye njogedde naye ekigenda okutuyamba ye gwampuliriza n'oli agenda okulaba akatambika buli muntu okwekolamu omulimu buli muntu olimu gy'asaalina okulwanirira ensi yo era muleme kutuuka eyo kulowooza nti nze empya omuntu omu ŋŋenda kulwanirira mmwe mba mbalimba we need to change the kind of information we are giving to the population wamutegedde ategedde ojja kuntegeera politics w'oluzungu alina okuggwa Museveni atukumidde nnyo mu bantu abaasoma olina jja n'ayogera oluzungu lungi n'akuuti nga simanyibba dictionary n'ayogera simanyi kankamulasi kasenkerasi kasenterasi simanyi kakunkikyasi ebyo tebikula olwo oluzungu lw'abana abasajja bagundi ono omusajja yali yeesimba ebubaka oluzungu lw'abalukyamuzi teruyina gye lutuyamba genda kununula banunule kati gwe bwoba ofunye omukisa n'otegeera information yenu gikozese ne banno babiri basatu wabeewo kye mukola